Olunaku lw'eggulo abasawo b'ekinnansi abakkiririza mu buwangwa n'ennono bayingidde omwaka omupya nga balambula ebifo eby'obuwangwa mu Buganda wakati mu kusomesa abantu eby'obuwangwa n'ennono nti si sitaani ng'abalala babivumirira bwe bagenda boogera. Ekyamazima ddala bwe tuyambadde zino tetuyambadde embugo tetuli bafu tebatutyanga. Tukkiririza mu nnono yaffe engoye zino zakolera jjajjaffe Kisolo. Bano babadde bakulembeddwamu abakulembeze baabwe okuli Kabona Galiwango Kikonge ne Kabona Nsubuga Basajja Ssubi bakubidde mukuumaddamula omulanga ku bifo by'obuwangwa ebigenda bisaanyizibwawo abagwira. Olusozi luno omuzungu yalugulako sayidi lwonna yalugula kubanga era tusasula nga tuyingira tukomyewo amaanyi ga Buganda ku kalagala wano. Kabona Galiwango Kikonge nga ye sipiika w'olukiiko lw'entanda y'amagezi obuwangwa n'ennono ekibiina ekigatta abasawo b'ekinnansi ategeezezza nti obuwangwa n'ennono si ddiini wabula yali nzikiriza ya bajjajjaabwe. Nga twebaza bajjajjaffe n'okulaga obuwangwa n'ennono b'Obuganda nti obuwangwa gye buli ennono gy'eri. Ennono y'ennono yo bw'oba oli mudaama beera mu nnono, oba oli musoga era olina ennono yo mu busoga. Kabona Nsubuga Basajja Ssubi okuva Endese ayanjudde enteekateeka zaabwe ezigenda okukolebwa mu mwaka omupya omuli okuzimba amasomero n'amasinzizo okusobola okusomesa omwana wa Buganda olulimi lwe olunnansi wamu n'okumanya ennono zaabwe. Tugenda kuzimba essomero erisomesa abaana Oluganda oba ku ggwanga lyonna nga ddala ekyamazima nti muddugavu ave ekyamazima ku by'abazunzi. Ono ayongeddeko nti abantu abagenda beerimbika mu mulimu gwabwe be basinze okugwonoona nga bakola ebikolwa ebikyamu ebikontana n'amateeka. Bannaffe bangi abeerimbise mu basawo b'ekinnansi naye entanda y'amagezi eno basawo gitutambudde era tutambula olwaleero nti nga tuteekateeka abasawo b'ekinnansi okulaba nga tudda ku lutembe lwaffe. Omusawo w'ekinnansi yeeyisa bw'ati, omusawo w'ekinnansi alina kuba bw'ati. Abamu ku basawo b'ekinnansi baleka bwe boogedde ku kutyoboola ennono n'obuwangwa nga bwe kiri ekivve mu Buganda. Tusaba gavumenti ya Uganda n'abakulembeze ab'enjawulo batutegeere bulungi. Tetuli wano kulwanyisa nsonga ya bufuzi, tuli wano ku nsonga ya nnono na buwangwa. Bano oluvudde e Kalagala boolekkedde embuga yatwala ebbendobendo lino eri e Bugerere Kabona Galeke Galwane esangibwa mu ggombolola ekangulumira gye bayingiridde omwaka gwa 2024 wakati mu kuvuga kw'embuutu n'ensaasi. Mu ngeri y'emu abasawo b'ekinnansi mu disitulikiti y'e Mukono bayingidde omwaka omuggya mu ssanyu eritagambika. Era bafune buli kimu kyonna kye beetaaga mu ddiiro wano mu lujja luno